Oli muwala n'otya obutambi obwo obw'ekisiru. Kati singa ndo. Nyonyonyo. Kibi. Yakoze bubi ne wa hatred gy'alina ku munene we yandibadde etya. Ekyo ekisembayo okukola munno. Fenna tuli bakazi, tuli baana ba buwala, tosobola kuteeka munno bw'otyo nga n'omusajja gwe mukaanira mwembi ayinza obutabawasa. Nga Akatambi nakasanze kwati woko abaana ne bampita n'enkalaba kajjidde mu gurupu ya WhatsApp group just abaana bakalina bakatambuza nze nange WhatsApp yange babimpeereza olw'omukwano gwange abimpeereza era bw'aba ayabadde alina okubijjisa munne yalungiwe ekyamazima naye kimukubidde mu kimulindemu Uganda enyuma naye ne winaga amagumba gakuli nyofa otote obutabi bwa muwala munno mazigwe naye mbabuulira omunyankore ayina engombe ye ne kabengo katakyera omwe tensi eno gy'olaba Lwaki abeera akwata obwo obuvidiyo? Lwaki abeera akwata obwo obu audio obw'ekisiru? Ate nga ye yakakwata. Abaana bagambye ku Facebook n'agamba yesi ye ye naye kye bamukola mu comment section. Olema. Lwaki agamba si ye ye nga n'ekitanda kikye kyennyini ijo bwe kye yakolerako live ng'atuddeko. Nkugambye ataddeko awandiise ku Facebook mbu si ali mu Katambi. Naye nga kyebamukola mu comment section olemwa. Ne bambi mwenna awatadde akakatambi ka Cephco ne Yvonne mwakikoze ba mikwano mwatuwadde eggulire. Naye lya lwasa likyaliko. Omuwala omuvubuka agambye mbu oba yiga Sharifu ye yayogedde mbu Cephco baamutadde mu mmotoka ng'atamidde. Ne bamugamba ne bagamba. Yiga Sharifu tanaba kwogera kuba leero mbadde ne yiga Sharifu tanaba kwogera. Akatambi nze nakamulaze n'okukamulaga abadde takamanyi. Muvubuka yabyogedde ku live ne ngamba Mukama Katonda. Yalimbye yiga Sharifu yabadde tanaba kumanya aka Akatambi. Nze namukubidde ne mugamba jangu nsange katuuko nyina lye njagala okukulaba. Najja n'ansanga. Ne mugamba munnange bw'oba nga mmwe abakutte buno obutambi n'angamba ze butambi ki? Abadde tabumanyi. Nebubulungi nnyo. Tegera yiga Sharifu n'angamba shinako kata kaleke anti kye bavaako okugamba we batyo nti Yvonne mu kumuteeka mu nkugyeko ate shino ebigambo otya bebiga ne siri fayini munnange obutambi buntiisizza kituwa ekyokuyiga bw'oba ogenze n'omusajja mu kikolwa making sure omanye essimu zonna we ziri abavubuka ba kati bakola nnyo ebyo ebintu w'omushayira lwonna ng'akuteekayo ng'oswaluka so tubeere beegendereza aha nyanga abaana nga mwekoze ebintu mutadde obutambi bannange abalabi tubeera yendo mu busonda nga tumala tetulina buzibu naye akakatambi kadda ba mikwano akakatambi si kaakaakati mpozi ng'omuntu yakatadde yakajje mu ssimu ya Cephco essimu yange genda kwatika omuntu yakatadde yakajje mu ssimu ya Cephco naye akatambi bw'oba okeetegereza bulungi akakatambi si kaakaakati akakatambi kula kakulaga nti kadda kadda naye si kaakaakati baatimu ivo jo windowooza kati muli eyo muli anankoko baamazi mukwano ndowooza n'enkoko kati muli a mwatadde obutambi mwenna muwulira muli kulaba mwatadde obutambi bwa munnammwe nze sibimanyi omanye n'akakatambi eyakandaze bamacha be bandaze olwo obutambo be babadde nabo wali ku masimu babulamu
Nze mbirabye ku YouTube. Bane nze ba macha bebabye ndaze macha si ya ndaze but group yabo. Yebade naka akatambi. Katine waba ako omwo muwala. Akansindikira ku WhatsApp. Ne ngamba. Ne nkubira ye gasharifu ne mugamba mana soko jola bechino. Najja ne mugamba mana. Kubira oyo myayo mugamba akatambi. Banga ya katande ya koze bubi. Mbangu mbu. Joe ye yakatadde mbu. Sivimanyiko. Wana jajangu oyogere wano kuba gwe mikwano jaba abana wagambe gwe timu Yvonne kati timu Joey mwabadde mutaka akatambi musubira mugenda kufuna muchi wabo wafira yonota akatambi kamu wala muno ate gwe webata akaku obutasoma bunobuna abisa vigere mwa matu gambe bagambye mwabadde mwena ngobo butambi babuta Mbu manager yali mu video nga yali Nakankaka. Viva nange mulemwa. Naye nga kyonna kye kiri okufaananya okufaanagana si Luganda osegere. Akatambi tukalabye tuyatakalabye. Nze kansanze ku ekizo. Nze kansanze ku kati wo. Kubanga mbadde ne Yvonne mbadde ne Cephco ne manager wa Cephco Kevin twesanze ku ekiso sawa zibadde nga mukago gwaki ogwe kitonga zigenda mu musanvu ko njogera nakadda usanza we musanze Yvonne na ngaba munangi nile bizibu kwanze bizibu ki nika nabi olide ko tebyakatambi Gabita ambula ndi akatambi. Nenga sinaka kola chi. Nga sinaka naba. Nitegeza akatambi kwa kuzeji. Oro akansi ni kide kwa sija kuhugira. Oro akansi ni kide mini boxi. Nangambo onosi yifoni. Ya kuzibini hivi ndu. Nimugamba jamala kekanya. Kapita sinaka kwa data. Kato yentuso wali. Nitega kwa yentuso ya kwekizo nitega kwa data. Nga daga sumi nga la yivu. Nene entamira mwenge na guu nkupa. Nga kambi koleche. Kambi leke. Nene tegeleza akatambi. Bolo onji nyo meroke tegeleza. Sefu kwa namba kwa mkono. Nangamba soko je. Kwa hosu kukamba je. Ntula mkono go. Goreza boli jo. Olabi akola. Kwa hosu yosani. Oyosi yivoni. Winze uembanda. Cephco Nakankaka yani Yvonne yali mu katambi ningezaho kuwolerezani Yvonne Cephco nagambu wala muki mukambuwazi nagambu Yvonne teri muki teri mulala neze mukoko kwange ndirabanga omuntu atali Yvonne osegera Mkulabo kukoka ikaticho gamba tolabo chata midaka katambika Yvonne. Na ye, njini mtu, yaba mkulaji, haba mumanyi. Cephco ya laganti alimu katambi Yvonne. Cephco mwe wakana siya alimu katambi. Ye Cephco siya alimu katambi. Eh? Ye Cephco. Cephco si yali mu katambi. Naye Cephco agamba Yvonne yali mu katambi. Ye Cephco takaliyemu. Ate ye yabiji akasokoleke byajja bitya kugenda mu simu ya Cephco. Tebyabadde mu ya Cephco. Byabadde wano. Naye bimusanze buki? Busanze waluwa atadde akantu ako. Ndozalwe waru ya kajia msimaba ya Yvonne, obamu yani, kupa abantu wako wale simu, nange shira, soko jenga ba shira, mpaku simu yo, ne sija mwe vya mbado nebiye simbi, kila nga roma nyi. Nye wa iti banga. Yange, siwa mtu simu yange. Kati Cephco nako mekereza atia. Nga mnyevu nyo, nebe nizoko biya itako da biya da.
Biada nange chemba gambi akakatambi kada gorabezo mviri Yvonne zaina. Otunulira bwobu ebyo bisera yolaba wa mviri Yvonne yali munene awe bisera ebyo. Shida jebaleko. Kati. Jebaleko. Manager jebaleko. Munene jebaleko. Kakati. Mbade nja nkubuze kubanzi nzeze ngo gira ngebi mobi madiriza na nja gara kubuza oyu Yvonne si Yvonne mwena nje sila bie face nji njira bie na nje nda bie mtu wazini wa mkabina ose gira sila bie face okusinzira kwa analisinsi yo nga wetegereza akatambi ako bulungi. Waliwo kubanga ogenda kulaba ekintu kiringa wona bakangolooza ku kintu n'okirootera ddala. Ekitegeera. Kati nze mukulaba okwange n'abalaba akatambi kano. Bakalaba olwedde mbongo bwabwe bali mu kiri nti tulaba Yvonne. Ekitegeera. Nyinga bw'okeetegereza obulungi akakatambi n'otunuulira ne Yvonne mulimu ebikakasa nti si Yvonne. Yvonne w'amaaso manene, omuntu ow'amaaso amanene ne waba azibiriza ebisiige biba binene. Okitegeera, weetegereze Yvonne. Ekirala akatambi ako we kaba kadda Yvonne yali munene okusingako bwenkana kati. Ali mu katambi kali mutono nnyo asinga nono Yvonne aliwo kati. Okitegeera. Akatambi ako okeetegereza obulungi waliwo omuwala we yeebakidde bw'ati ng'atunudde waggulu lwakuba tebaalazeewo nnyo. Amabeere g'omuwala oyo galaga nti gayonsaako manene. Okitegeera. Ate manene. Yvonne amabeere ge matono ate gayimiridde ne gano gaagwa ate galaga nti gayonsaako. Okitegeera. So okufaanana si Luganda, omuntu asobola okufaanana omuntu kiringa ebagatta obu bright. Ojukira obutambi bwa gundi bono omukyala aweereza ku BBS n'abatanzi. Yes. Obasa ekyo jukira omukyala gwe baateekako fe yali afaananamu gundi full figure naye ng'ate si yeye. Eyali mu motoka. Okufaanana si Luganda. Ekitegeera. Olaba wentuuse wano. Wanje wamma waliwo nola yali mu komenta yasama byati. Wentuuse wano mbuuzizza nkyogeddewo nga nakatuuka ne ngamba okufaanana si Luganda kyensogeddeko before nga sinakola ki nga sinawo analysis yange. Ne mbabuulira Cephco ye byakola ki byayogera. Mbadde navudde ku ttiimu Yvonne era nga sijiri nga ndi ku ttiimu ki nga ndi ku ttiimu Joey. Ne wadde siri ku ttiimu Yvonne amazima gakola ki amazima googerwa. Sisobola kumusayira mu ki musango. Okusigira ekituufu kiri nti omuntu ali mu kafidi omu si ye Yvonne nga tutuuze mu mazima. Omuntu okumwagala omujasire esanze nti Yvonne alina abamulwanyisa bangi. Okusigira abamulwanyisa nti baki bangi abatagala ate mu maka bakyamukakateko ebigambo bingi nnyo bingi nnyo. Ekyo kikyali kituuza Yvonne kyalina okukola kimu oba ayagala emirembe. Yvonne yesiyo ku Cephco oyagala emirembe bingi bikyamutuukako ajja nakwewa obutwa kuba jasi ekyo kikyali kituuza. Yvonne kyalina okukola kimu kwesonya omwana Cephco n'atandika bulamu bubwe n'andika okweya mu ngeri endala. Ffenna batukyawa naye tuweesa nnyo ku muntu wakolega nti takwagala. Okitegeera. Kuka balansi musaka ebintu by'okumulya ebbina nga tebali mulya. Okitegeera. Bamulaga ekifaananyi ekibi kiri supa ne ekifaananyi ekibi ddala kuba badde mu bbaala
ngakaba mazika maziku ngadamu sirisa mkaba Yvonne sirika guma kaba vuno yesuene mugundi yesuene mumotoka nitu muku hata au tuwadilo no shanwa ebonizi oyo shanwa ebonizi hazina dansa nitu muku hata mkaba guma kusegira nitu muja kuuntibia sifu kwa datu nitu mutuza noyo mwala nitu muja kusifu nga sifu kwa hizo mwisa ubi kusegira mkambu wali ya mkambu wali mkatabu wana sifu kwa mkambu wali denga mwenye nyora odisi ya limo si ya limo katambi nagamba yeye yeye mpali ya jiri nako da bichi ne mugamba mpali wakura yemu ne mugamba pokisa juhuli mwawo nizo wanga nage jengkura chi nga jinyamba de kusegira ni munga mpani wa sikula na dana upale obugwe buo munda babu kula kufana gana.